This is Ground Media UG. Godbless Entertainment. Omu kubaba deba mfanfebe. Mikuano jo muganzo mkuru. Kankaka. Omukuru siya. Mugani kama nyusu. Ovai. Mugamba bitalo na inze. Sidaba bikiri za bulu yine. Tuwali kisobola kuleta abantu banobo na. Nga si kituufu. Mukwata gana mtia. Ekyaddala ng'oggyeko bino bye mbagamba wano obulamu bwa taamala emirundi is open book buli omu abadde akola ki abumanyi okuggyako kyemutamanyi ebirimuko ebitono nga abatonotono bye basobola okubimanya abamuli okumpi abadde protector wa media fraternity leka nkubuulire nze tamayi mirundi yali mukwano gwa taata wange ng'amuwuliriza nnyo kuba nze famire yange lwakuba saagala nnyo okugyogerako naye replaced well mu byobufuzi kati nze bwe nzijja mu kibuga okutandika okukola bwe nayingirira amawulire na sisasoma mawulire naye bwe nagayingira abantu bali basatu abanjigiriza amawulire yasooka Pastor Iga yampa omukisa okugenda ku TV nga sasoma mawulire oyo ye mwebaza mukama Katonda gyali muggulu amuwe bingi amuwe n'ekifo ekyokumwanjo nga kyakuddyo nze nga nze kankaka kakati abantu bankulitisayizinga nnyo nti simanyi byempeereza nga mbutuufu nange bwe ndaba byenkola ku TV nali amakya nnyo Pastor Iga kyava ngamba bw'oba oyagala okukula mu mawulire gano kolagana n'abantu banene lwaki tonoonya mutamala emirundi ne munoonya ne njogera naye ti muzeeyi nnyinawo show yange teyamala na ddakiika ttaano naŋŋamba gwe mutabani waani tugende tukole okuva olunaku olwo n'atandika okunsomesa amawulire so nze gw'olaba wano kankaka I've been taught by Uganda's finest ye yagansomesa piece ku piece nze nasooka okubeera nentaamala emirundi mu mwaka gwa 2017 okuva olwo tetutengana tetwawukanangako era ne bw'omuwulira olaba abadde ayawukana ne TV ez'enjawulo kakati bwe nali nkola ku TV yansomesa ng'ebyo bye mulaba mpeereza ku TV asooka kumbuulira biki bye ŋŋenda okukola ate neyo nkola naye nali musajja mwavu nga siina yadde entambula nga ne ku nnaku ze tugenda okukola ku TV enkuba lwetonnye nabeeranga kabowa nga ankubira essimu ku makya n'antwala yetugenda okukola ng'era apaakinga ku muzikiti awo ngaewa diniya nze nga wenyina omumusanga nzija nambulira nenyingira emmotoka ye ate bwe tuva ku show n'anvuga n'abaako wanteeka ewaliraanye gyenkola ki yatuuka n'okujja ewaka ewange bwe yamalako wiiki nga lumu ngatandaba ng'ajja abuuza abantu najja ewaka ewange olwofe abaali ewaka lwe twalirealizinga nti ono omusajja yava mu kubeera gwe nkola naye nanjagala nakitegeera nze nalabako otaamala emirundi yalina drive ebiseera bye ngaamuyita jona jona ng'ali ku geeti nafuluma bene mbuuza jona okola ki wano nti muzeeya akunoonya takola ki takulaba ne ŋŋamba ekyaddala yanjagala kakati bwe twali tukola ku TV eyo nze ne ndaba nti future eya TV ng'evudde mu analogo neyingira digito nga nkimanyi maaso eyo gyafuuka online ne ntandikawo omukuto gwange taamala emirundi yakoma bukomi kukola nange ku showzi nga ndi amakya yajja n'afuuka ne guest ku mukutu ogwaliko ba subscriber 2,000 naŋŋamba namunyonyola ne mugamba muzeeyi by then waaliwo minister wa ICT bamuyitanga Frank Tumwebaze emugamba muzeeyi naye olunaku lumu bwe bali tugoba kuti kuba twali tukola ku TV ya Pastor Iga ng'evaavaako nga batera ne bagigga nitumala omwezi nga tetukola emugamba naye lumu TV eno bwerivaawo tunaakolerawo nemugamba muzeeyi kantandikewo omukutu onajja naŋŋamba ebintu ebyo sibyagala yali tabimanyi ebintu by'online naŋŋamba naye gwe bitandike nemugamba omanyi nja kuteekangayo shows
ezafe zetukoze wano eranga nange mu studio mberamu neka kamera yali simu nte mberamu ne simu yange neteekayo video olwobukanta contradicting institution jinali nkolera nate nabo balina YouTube ba uploadinga nange uploadinga kati Rumu TV bajijjako kumala emyezi ngeki tumisinga sho nankubya nanga kanka kakitegeza to kyakola nemugamuzeyo manyi omukutu gwaffe gwe natandika lwaki tompangayo interviews outside TV okitegeera kati awo nakkiriza okujja ku mukutu gwange era since then so era since then ne tutandika enzeka era nga twekweka kati bwe mbimuyingiza mba namawulire bwe bamulaba ku mukutu gwange abasinga ne batandika okujja nga mwagalako interviews ng'abagoba twakoleranga wakaliga eyo ne tuddukayo ne tutandika video zikolera ewaka nga abadduka bannamawulire nga mbuuza nnyo naye oyo yaani ati yali yeraliikirira nnyo abantu abamu era nga mbuuza nnyo oyo naye nze sirina mutima mubi bannamawulire abapya bwe bajjanga nga mugamba amuzeeyo oyo wamawulire muleke so kwe yatandikira okugenda ku mikutu gy'abantu abaki abalala netukola naye ebbanga since 2017-20 up to now even the last video we did twagikola a week before nga tannalwala nategeera nze alwadde nali nzize waka because we shifted the show netujijja yonna gye batutawanyizanga netusalawo nti tukolerenga mumakaage era netwasooka kukolera mumakaage ag'ekyengera edda we naleeta tamala emirundi junior nga nfirminga babiri kitaawe n'omwana naye taata nga takiraba buki bulungi nagamba tukolerenge wala songa tukolera either mu motoka ye oba muyange oba ewaka so shows zingaza mwaka gumu n'ekitundu tuba tuzikolera waka awezana that's where I got close to the family kuba tusolagenda maka g'abantu okolerayo video ne bakwagala ate gwe neweeyisa buki bubi so ebbanga lyonna tubadde tukola ne muzeyita amala emirundi nga enkola yaffe yava mawu ebyo bye mulaba bye tukolayo ka show kawano awa ate bwe tumaliriza tugenda mu bintu byaffe eby'ekisajja kikulu kuba badde yankuza nga twafuuka kati gwe lwowulira nti abafamiry abaana abasinga bamanyi kubanga abadde alina byantuuzaamu ng'omusajja naŋŋamba kino namba bbiri abadde protector wa buli kintu kyenkola ng'era ebiseera ebisinga abantu gye baagadde okuntwala mu kkooti tamala badde akuba essimu egi ne biggwa kuba tubadde tukola ebintu ebiri solidi ennyo n'olw'ensonga eyo ndooza tweyongeremuko kati abeera n'amawulire ga uganda gonna era waliwo alina omulimu ogwo mwami ojja mulabaawo abadde alina omulimu ogwokugenda n'agula amawulire ga buli luki lunaku n'agamuwa naye nga musajja mugezi nga weebuuza engeri gy'asomyemu amawulire gonna n'agamalayo ng'akola review n'amala nadda ku the east african adai nakatabo ka east african kasoma naye nga buli story bw'agisoma ng'akugamba naye kino ekisajja ekyawandiise story no bagenda kisiba ono bagenda mukola bwe muti nga mpitira oleeta kamera yaffe tukole nga protecting ow'amawulire w'atali era nga akuba propaganda we mu kaseera ako neweebuuza oba ayogera biki gwe nga tonaba bikola ki bitegeera so abadde aprotectinga bannamawulire webali ne webatali nga mukola eyo stories ne mutamanya nti zigenda baleetera obuzibu olw'okuba ye abadde nga call center nga buli kimu ekiri mu ggwanga kino kituukirako ku ssimu ye ng'akuba essimu n'agamba ekisajja kireke ekyo kireke kisonyiwe so abadde aprotectinga abamawulire omutono nze gambye yatula ku mukutu gwange gwena basubscribe 2000 kati emikutu gyonna gye nzirukanya giri mu basubscribe almost 225 oba okiraba so abadde muntu nga bwe kituuka ku mawulire kintu kiri mu musaayi takoma bukomi kwogera political analysis ye naye nga buli topic agimanyiiko oba byamizannyo oba byaki era nze omu ku bantu ebbanga lyonna ayawukanye ne TV ayawukanye n'abantu ab'enjawulo mu byamawulire naye nze tubadde sitwawukanangako lunaku na lumu era akaseera we twalabika nga tetuli ffenna byali biseera nga TV ya pasa egabagijjeeko okumala emyezi ng'esatu neera twakiyiza amagezi netuddaku online kati nga tewali kitustopinga so ffe abamawulire naddala nze kankakanze simanyi ekyaddala kyenzizaako kubanga ng'oggyeeko ebya bino bye tukola ne bwe baba badde story nga nze
nga nze nagikoze nga yange nga taliimu ngasikayo essimu ye ngaoba ssaawa mmeka nga nkubira nangamba kaka kakozi bakuzaalawa Masaka enjaka era Masaka oba eyo vidiyo gisiimu egenda kuleetera wakoze nze nkugamba era nga simuwakanya sometimes rumi agendako ku radio nankuba oyo kaka kali wati nga yakava bwati mu show nagamba driver we kubira kanka kakusimuye kubanze mukubira tankwata nagamba kanka ka oli wajangu bali tulina obufo bwaffe gye tutuula nga tulina bye twetegereza tegereza nga abasajja abakulu yiyitawo ensingo netukola tuti ne bwetu nagamba muyite nagamba kanka ka ekyo kyenkoze kibadde kitegeeza kino mirundi ye muntu akuprotectinga whether you want or you don't want but for him bwa pickinga bwaba yagadde omuntu aba akoze eki akwagadde era tubadde twasalawo nga videos tuzikolera wakaawe ng'oluusi ewakalu wabeerawo emikolo nga tuzikolera ewaka wange era nga driver amuvuga bulungi n'amuleeta ewaka wange n'atuula ne tukola shows kati nga bwe tulaba nga ewaka ewange oba ewuwe era bijja tutawaanya ng'emmotoka eriwo oba muyiye oba muyange nga mwe tutuula mu ndo omwo ne tukola ki ne tu recording a videos kulutamale mirundi abadde amanyiddwa mu bantu ennyo ng'omusajja olusunguira omusajja omukambwe kumwe babadde bamubeera okumpi ebiseera ebisinga byonna gwe kino yinza kinyonyolota oli nze ekituufu aba afudde kibi kuba bye bumanyi si bituufu kansoke mbeeko kyenkubuli okimanyi nze retirement alina ssabo talina ki essabo libadde lyaffe lya bigambo lyadde lya bigambo teribadde lya ddala omusajja yalina sapule ya paapa y'omu ku basajja wanayinki yafukamira paapa n'amusaako emikisa era nze nkola n'enzijukira yagamba nti yasaba paapa obuwangaazi bwa nnyina so obubwe yasaba ebintu nga bisatu naye kimu mwalimu obuwangaazi bwani bwa nnyina bwannyina sikeza mama yabadde akyaliwo nakati waali olaba kakati omusajja oyo yalekeraawo okuyambala sapulu naku sapulu ejja gyewa paapa lwe yakutuka n'agitwalayo mu tawuni n'ekomawo ng'amapeesa tegawera ne kati wanewaka ku buliri bwe kubaddeko sapule ly abadde amanyi okupakaginga kuba mirundi yasitadinga abafirika abadde abamanyi tiwaliwo abakkiriza mu byeddogo waliwo abakkiriza mu katonda nga packaginga information n'agibawo era buli omu ng'alina kyamumanyiiko kaakati bino bye muyita obukambwe kati nze badde n'emirundi nze jagala ogenda onoonyeeyo olunaku lumu oba obuuzeeyo omwana wo gwe kirungi weebali nti mirundi yali avumya ku kankaka oyo omusajja abadde alina omukwano ogutagambika bw'aba akwagadde ng'aba akwagadde ne gw'atayagadde bw'otamutegeera mirundi abadde acreatinga wars naye nga woozi ezo teziri interested mu kukusanya nga ziri interested mu kuprotectinga abantu abasinga boolaba nga akugamba woozi zaabwe nga zibeera abeera interested mu kuprotectinga muki muntu era nze waliwo yetadde mpulira boogere bwebuuza Frank Gashumba abuuza abaani bona abadde kuloozi kati buuza ffe gwegenda obuuza kasuku obuuzani nti mirundi kika ki eky'omuntu asobola okgenda ku rediyo n'akuvuma bubi nnyo nnyo nga ye alina ky'awulidde mu ssimu ye nikigenda kuleetera obuki naga nti nzeoyo kaaka kamaze emyezi etaano simulaba ne bw'aba yabadde naawe nga n'abantu bakulaba just to make sure that you live a life we all live a life we all live a long life generally abadde ne solution ku buli kizibu kyonna mu nsi okugyako long life kyabadde talinaako solution we buwangaazi naye ebisinga nga bw'omuliraana bw'obanga kituufu wamuliraanye butamukwata nsobi nga wamuliraanye kuyiga zanti kugambye yeyanjiriza ebintu by'amawulire ebimu obiraba byenkola nga abamu bagamba naye omusajja oyo yeesiga ki badde neesiga mirundi akogumidde kubanga ffe tukuba essimu emu n'ekiggwa ffe tusobola okuba nga twakoze ensobi mirundi n'akwata essimu n'amugamba waayo n'omutabani wange muleke ababadde baleese mamba bakutwale olunaku lumu omuko w'embuga yatuweerezaako empapula nga tutwala mu kooti Odrek Lwabwogo zayitira mu babasa advocate ne bazimpeereza yansanga njugumira nga ntintima ngamba ho bukyatulya mandaazi bino lirabikalikaaye yalakidde kati yali tamwagala simanyi lwaki yali tamwagala
oluvanyuma nakitegeera ne mugira empapula bazimpereza ku email ne mugamba odweke lwabuga atwala mu kooti yanvuma ekivumala ngambaani ogambyani nambuzo oyina kamera oyina nengamba omusajja abaddeki omusajja atuvunaana kumwogerako ate tuleete kamera nangamba leeta kamera ekyaddala nkubuulira oluku mirundi lwetasooka okwagala ate tuwegwe mu bifuba namutunuzaamu kamera bwati okumala eddakiika asatu nani stopu nga bivumu byokka naye nga si recording laba mukama bwankola ekizibu aba ali mu show wakati ne wabaawo amukubira ki omumanyi ye bamukubira ekisho tayagala kumanya agibadde agikwatirawo agenda owulira nga amukubidde essimu amumanyi bw'ava ku ssimu ye naŋŋamba kangaka kozi nkomyewa mpulayingiraamu awo ndabe ngaobadda si recording akatandye naŋŋamba kati nyamba gwenze tebagenda kunsiba naye oganya olikodinga nendikodinga nga buma omusajja nengamba banaye buli kintu kibaako akimanyi mazima omusajja atutwala mu kooti lwakolaki lwakumuvuma ate era tutaddewo olutambi naye kyewugisa tewayita na saawa abiri mwezi ngaabaveeyo kampuni y'abalooya batukubidde essimero gaffe tubivuddemu nemmanya nti buli kintu kibaako nnyini kyo kibaako akimanyi there are so many good times kubanga abadde ayagala nnyo abaana bange ayagala nnyo abaana be oyo mirundi yalina ekintu kyagala abadde n'omukwano ogutagambika eri abaana ffe mikwano gye ng'asobola okukomplaininga n'agamba katabani kange ako kankoze ekintu bweki naye bwakalengera nkajja ng'agamba ye akaana kafaanana nnyo kkojja n'ogamba kati kabadde avuma ate azze ati atandika okukola ki okukawaana banange tuli mu kaseera kanaku naye ate emboozi y'omukulu tamale junior yamasanyu kwegamba ye abadde alivinga obulamu obw'amasanyu kale nga tumaliriza enteekateeka zo ziyimiridde ziki ez'okuba nga ate tamale mirundi agalamizibwa ku bijja byabajjajja kaakati bwe tutuuka ku nteekateeka ffe tuba tetukyalina busobozi buteekerateekera muntu wa ddaala eryo ffe tumwagaliza kuwumula mirembe bw'aba yafudde kuba kati gwe olinga agamba yafu naye nze sindaba kukikkiriza ojja kusooka kulaba nga muzeeyi bamuziika olyoke enzikirize nze nakafiirwa ono omuntu wakubiri ne sibitegeera bulungi yasooka mukwano gwange yafa ate yaliko ebigambo biki naneebuuza banaye aboogera bagamba ki naneebuuza aboogera baananga ki kwegamba n'embeera puzzle obulumi bwa mukwano gwange bwali bunnuma ate nga ebijja si bya bulumi abantu balina beboogera neboogera kati ono waakubiri kubanga muzeeyi oyo omulaba ne bw'abadde mulwadde nga tuwegobako mwegoba abafamire nga batugoba bugobi bw'alaba mikwano gye nga ayiwa ate ng'ojja nga tomanyi nze kati muzeeyi bw'abanga afudde tubadde tukoze ebintu bingi nze naye naye nga kyetukyabulayo kusiba kapapula era mbadde tuli mu nteeseganya nze naye adde awagira maaniyo ng'ate naye mpagira maaniyo nga tuteesezza lumu yaŋŋambako ekigambo nga avuma kooki waseno neŋŋamba omusajja tabeera mu kibanda tabeera wabeera mipiira bino ebyase naakolaki manyi bulungi n'awaana nnyo maaniyo awo neŋŋamba kitegeeza muzeeyi waaki wamaaniyo ne ziti KCCA gye yali awagira kati tubadde nga tunyumya nnyo ennaku zino ku by'emipiira ng'ebisinga twabimala era nga bwekijja tukikwataga bwekikola ki nga bwekiri nga mugande muzeeyi amagezi ago g'olina tosobola kunnyamba nempankula akapapula mu byaffe ebyaki ebyebbali ekyaddala ffe ng'abamawulire tugenda mufiirwa abadde mukuumi abadde ebintu ebisinga byonna abimanyi abadde atuyamba naye mu kaseera nga tufiiriddwa tamale mirundi wano wetwetaagira obumu nga bannamawulire obutagambika omanyi lwaki awatali tamale mirundi nteebereza teno uganda yalifuuka latin america mukutta abamawulire mwe kye mutamanyi oyo omusajja abadde atuprotectinga mu buli nki mu buli mbeera kati sirabawo muntu yenna amazima agenda tuwolereza sirabawo muntu yenna agenda kukuba ssimu ku lw'obulungi bwawamunamawulire simulaba sirabawo omuntu agenda firinga gaapu eyo nze tubadde tutuula mu motoka ne tuzibya obudde omukyala wange n'atuka n'okunga n'amuzaali we nemugandi ne muzeeyi era omulaba
tubale tugenda fena nagenda eno nagenda mubibi byayagala ogenda ikanga agenda era nemikwano gye byayagala ogenda n'abaana be naye mu bitondo bye tusharinga nange ekyensinga omumanyaka abadde akuba essimu ng'essimu eri intended okubaako wamawulire gwa protectinga n'omubuuza omumanyi nga tamukolaki nga tamumanyi naye nga ye akikoze n'olwekyo tulina okwegendereza nnyo n'okwongera bannamawulire okwebeerera mu profession yaffe olw'ensonga nti kigenda tubeerera kizibu okwekuuma nga bannamawulire waatali omusajja oyo esebo kale ngenda kuba te nkwerekereza mu kaseera kano era nyongera okusaasira eggwanga nawe okusaasira olw'okuviirako omukulu tamanyi mirundi mwagala w'abantu. Ground TV 100% Entertainment.